Abantu abanumba ku social media, abantu abanumba batono nnyo. Omuntu ayita atya abantu 100,000 n'ogamba nti abanumba bangi. Abatamiivu b'okulumbe tebayimiriza nteekateeka za lumbe, ate baba batono. Nze abanjogerera batono nnyo, era nze simanyi lwaki mubeeraliikirira. Era nze kambabuulire, nze abo sibafiirako ddala. Nze ndi wali mu Butikkiro, otulo tumbula tutya, sibafaako n'akatono. Be bantu be nayogeddeko boogera ku misinde okusinga bwe balowooza. Kirungi olowooze nnyo okusinga bw'oyogera, ebikuvaamu bibe nga ddala byebyo bigasa. Abo tebammalira biseera, mbeera ntudde nga ndowooza mirimu Kabaka gye yankwasa, era ekyo si kye kizibu kyange. Naye omusajja atudde awo ku katebe bamuleetedde kasooli omwokye ssaawa 5, n'ayogera n'aseereza, n'ayogera ebintu, n'akanuka amaaso, neyereega ebikya, n'abeeraawo neyekola obusolosolo. Okola mulimu ki? Omuntu atalina mudaala wadde mu katale yeeraliikiriza Katikkiro wa Buganda? Nze ndi munnamateeka, nina amaka mwenzaalwa, nasomera mu masomero tegayisikamu maaso. Ndi Katikkiro wa Buganda mulamba, neeraliikirira omusajja adda wali kafoomu aseereza ayogera ebitajja ku mmere. Neeraliikirira abaana abatalina ngatto, neeraliikirira abaana abatasoma, neeraliikirira abaana 2,000 nga bali mu kibiina kimu, temubalaba ku mitimbagano. Neeraliikirira abaana abavubuka batalina mirimu. Seeraliikirira muntu ayogera ebyo ebitajja ku mmere. Omanyi ekirimbo kiyimirirawo ku kirimbo, mukimanyi ekyo? Ate n'ekirimbo ekyokubiri kiyimirirawo ku kirimbo ekyokusatu. W'otuukira ku kirimbo ekyokuna nga bakutegedde. Oli yagamba nti Kabaka taliiwo, yakisiza omukono, Kabaka temwamulaba. Kati era ng'omumalirako obudde oyo.